Abantu babene wano mu Uganda nebuna ida basu zebuli ndala. Ngabete ikiro kuduka emisinde jokuza Lwamazaribwa ga Ssabasajja Kabaka. Empologoma ya Buganda Ronald mwena mtipi oku ili agemi ya kinkaga mwomu sambu. Omutanda jia simi okusimbule ncha kusande mulubirirwe emengo. Abantu basse munywa abasibi mukeja oke njini ngabalize sawa yoka okubasimbula baduke. Eremi jozi bajiguze mbunja amatele kilogo nane gakala ngambitundu bya Buganda ebisinga obungi. Zigenzo okwera sawa munane ze misana ngachizipo kusango mjozi okuchali kumudala. Enteka teke ze misinde jasna monswa zijidua kakawuo mulubiri emenga kawungezi kano. Omusasi wa Fedung Davis Joel abadde mulubiri emengo katumalideyo. Wano mulubiri lwa Ssabasajja Kabaka e Bulange Mmengo ebyokwerinda byongedde okunywezebwa nga abakuumaddembe ba poliisi Namagye baleese n'embwa akawungeezi kano okukonga olusu n'okwekebejja ebyo n'ebiyinza okuviirako abantu obuzibu mu lubiri lwonna okulwetooloola era ng'ebyokwerinda okutwaliza awamu binywezeddwa kyokka bwe twogeddeko ne ssente w'enteekateeka z'emisinde gya Ssabasajja Kabaka gino era omumyuka asooka owa Katikkiro Owekitiibwa Dr. Twaha Kawase atubulidde nti enteekateeka zonna ziggiddwako engalo era atubulidde abantu engeri bagenda okuyingira mu lubiri luno. Ojja kuyingira ali ku bigere emiryango gyonna egiyingira mu lubiri ena ow'ebigere oyingira. Ow'emmotoka ojja kuyingirira ku mulyango ogwa saidi ey'endeeba yobeera emyoleso. Mulyango gwe wateekeddwateekeddwa enteekateeka ennungi ey'emmotoka. Gy'ojja era okugisereka osangewo n'abasecurity abazikuuma obulungi. Ayina ebbaluwa entongole yakulise ng'atenda akajoozi era okalina. Gwe ng'olina ebbaluwa oyingirira mu wankaaki wali mu mulyango ogutunuulidde ddala mutwekobe era bakulage wawo opaakinga. Nzira muntu ow'ebigere gw'oyingirira buli wamu. Bwe tunaayingira essaawa ezo 12. Owe kumine mu kubatu tujja kubatu gudde odda olumujja kusanga duyiro agenda mu maaso duyiro tujja kuba naye atambule tusubira nti Ssabasajja Kabaka zigwe zinawele saa 12 n'ekitundu awe watyo tujja kuba naye ate kuluno ekyenjawulo Ssabasajja Kabaka ajja alina omugenyo w'enjawulo jukira tujjukira ku mulamwa gwa kulwanyisa mukenenya Owekitiibwa Dr. Twaha Kawase era abulidde CBS nti abantu bonna balina okugondera nnyo ebiragiro bya COVID-19 kyokka n'abasawo obutajja na bintu bingi kubanga bagenda kuba bayita mu kukeberebwa okw'amaanyi. Nga tuzzeemu oluvannyuma lwa COVID okubeera abantu abangi tusubira emitwalo 8 bwe bujoozi bwe twatunze ne buggwawo ekyo kirungi nnyo. So duyiro then atuuse ekiba kiddako kiba kyakutusimbula mu misinde. Ajja tusimbula Ssabasajja Kabaka nga tugenda mu mitendera nga bwe giri. Asooka kusimbula abadduka kilomita 21 naddako n'asimbula aba kilomita 10 n'asimbula aba kilomita 5 kati kigenda mu maaso laya byokwerinda mwebali muno tubasaba mugondere ebiragiro byabyo bya bibanatuwa naye tojja na migugu minene jangu nakasawo ka Airtel akalimu akachupaka k'amazzi awo oleke kutaataganyizibwa nnyo naye manya nti akajoozi k'olimu ka mwaka guno. Abaddusi mu misinde gino bakwetolola kilomita 21, kilomita 10 ne kilomita 5 era ng'ekigendera kyakuza Lwamazaribwa ga Ssabasajja Kabaka ag'emyaka 67 wansi w'omulamwa ogw'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya. Kula CBS FM, Dungu Davis, Mulubiri Emengo. Mwesera chechimu masaza genja ula abantu mutanda bachali mukeja oke njini. Edaba miba Ssabasajja masaza wakasi zanti bako zente katika kuvida dala kubialo ngabata asobole kujamulubili bakudu kileyo mbitundu jebali. Abami baka kasi zanti emijoza abantu wajikuso kujimalao edaba linze sawa yoka. Iriza mwamwesa zariye busiro yakala nokwebaza abali Ssabasajja Kabaka bonna abasobodde okubeera nga batunda ejozi gyonna gye batunze enteekateeka nungi ddala era nga twasanze nti nga busiro bwerinaanye ekyaddondo abasinga tugenda kujja kuddukira mu bulubiri emisinde nze Nakibirige Agnes Sempa nga nze Kaggo mwena gye muli nga ntandikira kuba abannakyaddondo mwenna
mbakunga tukere mu lubiri emengo kubanga bafa simye okusimbula emisinde nze jingo mbaka lye kwa sabire ngo okubirika sujyo neba zabo nabo nabo abakere bemijoze abami bakabaka nabaye abagitunze gina kusimbula mbu fibinja uru kubigomera kya kwa ko wetsimbulira era ngo kuba kusaba kumira bine kitundu yakora so kwete kate ko bulunje nyo zabu yaguzo mujoze to sigara yeka yangu tuduke twenda sawe ko bude obukama bukese bulungi. Ebyo nga bichali bityo abantu wa Ssabasajja mu Ssaza Buddu nabo basuze bulindala nga besunga okwetaba ku misinde gya mazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka. E Buddu abayo nabo basuze bulindala nga beteekera emisinde gino egigenda okusimbulwa okuva mu kibangirizi kya Liberation Square mu kibuga Masaka. Abaddusi bagenda kusimbulwa omukiise w'e Buddu mu lukiiko lwa Buganda olukulu w'ekitiibwa Bali Mugera. Omwami wa Kabaka w'e Ssaza Buddu Pookino Jude Muleke alambuludde amakubo abaddusi mwe bagenda okuyita. Tulina essanyu lingi okulaba nga tugenda okujaguza amazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka ag'omwaka guno 2022. Era tukyatambulira ku mulamwa omukulu ogw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya, ng'abasajja ffe tukulembeddemu okukalwanyisa tutaasa abaana ab'obuwala. Emisinde emikulu Ssabasajja Kabaka agenda gisimbulira mu lubiri emengo, era njagala okwebaza mwenna abaaguze emijoozi era abatana bakugifuna mu gihe yunire gye giri musobola okugifuna. Wano mu ssaza lyaffe ery'e Buddu emisinde egigenda kusimbulwa ku Liberation Square ku kibangirizi ekyo eky'eddembe, olwo tugenda kuzigabanyamu emirundi ebiri. Tugenda kuba n'emisinde emiwanvu gye bayise long route egenda okuva ku Liberation Square ekatwe ekwata oluguudo oliko DFCU Bank ateko isale mbusazaawo egende ku Elgin Street ekirire etuke ku Masaka Senior Secondary School roundabout egende ku Yellow Knife Masaka Police Post Offices atedde mu kizungu ekomewo ku Liberation Square. Tumanyi bulungi tubana abantu abakulu abayise mu myaka abo bajja kuddukanga bava ku Liberation Square bakirire ku DFCU Bank bagende ku dipo ya Pepsi bade ku Edward Avenue Centenary Bank DFCU Bank ate bakomewo ku Liberation Square. Ate mu magombolola amalala gonna mu Ssaza Buddu bagenda kuteekayo enteekateeka era nga nsaba abambi b'amagombolola bateeketeeke bulungi nga bwe twakkaanyizza abantu basobole okudduka. Ekiwangala mu gombolola y'ekisekka mu kiseera kyekimu Ssabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala kitaffe Puuse Mwogerere akunze abantu ba Ssabasajja okugenda mu bungi mu misinde gya Kabaka egibulako essaawa obusaawa okusimbulwa. Mu bubaka bwe bwatise Vika Jeno w'essaza ekkulu ery'e Kampala Musinya Charles Kasibante bw'abadde yeetabye ku mukolo ogw'okukyalira abaana ku ssomero lya Uganda Matters High School Lubaga, Ssabasumba yeeyanzizza nnyo masomo ogyo olw'okusiima n'awaayo emisinde gy'amazaalibwa ge ag'omulundi guno mu kulwanyisa akawuka ka Mukenenya, bw'atyo n'asaba buli muntu okugyetabamu. Emisinde gya Ssabasajja kigambo kikulu. Twagala okwebaza Ssabasajja olw'ensonga eno. Tulaba nti ensonga y'emisinde eno ku Lwamazaalibwa gwe agitaddeko nnyo essira esobole okuwanirira ebyo ebinaayamba obulamu bwaffe. Nga kati ensimbi ezinaavaamu ezigenda okudduukirira ku balwadde obulwadde buno obwa AIDS bulabe nga bukendeera, ye yakwasibwa omulimu ogw'okubeera omuyima mu nsonga eyo. Brother Leonard Nsubuga Kizito akulira essomero lya Uganda Matters High School Lubaga naye akunze abantu ba Katonda bajumbire emisinde gino mu bungi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula. Ye Cortez Mouth Freshener, bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa, fuyiramu Cortez Mouth Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supamaketi ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende naye nafuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Dembe ly'okuwoza omusango mu lulimi lw'otegeera nga munnamateeka George Musibwa nnyonnyola. Omuntu yenna ng'alina omusango mu kkooti si nsonga oba musango gwa byangasi oba musango gwa bibonerezo,
oine dembo kusaba ovunulirwe mu lulimi lwotegeera. Tukimanyi nti olulimi lwa kkooti olutongole luzungu, naye oba tutegeera luzungu, kkooti oba omulamuzi balina obuvunaanyizibwa okufuna omuntu avunula mu lulimi lwotegeera obulungi okusobola okumanya buli ekigenda maaso mu kkooti, era si nsonga oba oyina munnamateeka oba nedda. Obwakabaka bwa Buganda busabye abantu baabwo naddala abazadde okulowooza ennyo okunnyikiza enteekateeka y'ezzadde kisobozese okuzimba Buganda ey'enkya. Okusaba kuno okukoleddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga bw'abadde yeetabye ku mukolo omutabani w'Oweekitiibwa Augusta Lulentake ayitibwa Nelson Ssebuyungo ne mwana munne Linda Kemitavu bwe bakubidde ebiragano byabwe mu bufumbo obutukuvu mu litiko ya St. Paul Cathedral Kitovu, n'agamba nti okumala gazaala wano nawali mu Uganda ne Africa kye kisinze okuvaako abaana obutasoma olw'ebbula ly'ensimbi mu bazadde. Tetwagala ebintu abo bye boogera nti buli mwana ajja n'omukisa gwe. Enjogera eyo erimu obujega kubanga omuntu oba omugerageranya kumpi ku kamiyu. Anti akamiyu lwe kazaala lwe kawaka, simanyi oba abeekako bakimanyi. Akamiyu lwe kazaala mu ttale era lwe kawaka olunaku lwe lumu. Obwana Katonda yakuuma ebibe, naye ffe abantu bwe tuzaala abantu tulina okubagunjula. Enjogera eyo nti buli mwana ajja n'omukisa, omukisa gubeerayo naye tegugyawo obuvunaanyizibwa bwa muzadde. Awo nno abazadde mwebale nnyo okuza abaana ba. Bwatyo Mukuumaddamula omulayi yeebazizza abagole okukozesa obulungi ebiseera byabwe ne basalawo okukola okufumbiriganwa mu bufumbo obutukuvu, era neyeebaza nnyo Oweekitiibwa Augusta Lulentake n'omukyala olw'okuzza obulungi abaana nga batya Katonda. Nkulisa abaana bano okusiimagana kubanga abavubuka bangi batya okusiimagana. Mbakulisa n'okuba abamalirivu n'okufumbirigana. Omusajja okufuna omukazi kintu kirungi era kya kitiibwa. Kati Ssebo Nelson osajja kudde, era ne Linda naye akazuwadde muyogeyoge. Omuganda agamba nti okuzaala kujagaana ng'azaala akuza. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kitaffe Mukatonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu mu kubuulirako yalabudde ku bonnanfuusa obuzze mu kkanisa naddala mu bafumba abagattibwa abasinziira ku bituuti ne bakuba ebirayiro leero ate enkeera ne beefuula. Ate bagenda bagamba nti ate kaakati addamu n'awandiika nti ate kaakati ebintu byange bino ate mbiwadde ku muganda wange w'ejindi wabigaba. Nkolera ku musajja akunaanyawo nti wabigaba gamba mukyala wabigaba toddamu. Temukola nsobi zifaana bwe zityo muganda wange Kyeswa, wabigabira mwana muwala oyo ow'emmambo oyo. Era kati kyolina okukola nga mukulu Kyeswa nga nze muganda kutuula butuuzi tulabe ono Mugalu omukyala waffe atukkiriza naye tumuweeko. Kwegamba kano ke kafo Ssebo Bishop ke kafo kokka mu kkanisa kano akeetaaga okusabiranga buli kiseera wano. Omulabirizi wa West Buganda Kitaffe Mukatonda Henry Katumba Tamale nga yagasa abagole bano abasabye okwekwasa omutonzi n'obutatambuliza bufumbo bwabwe ku bigambo. Minisita omubeezi w'ebyokwerinda Vincent Bamulanga Kisempijja naye mbaga agyetabyeko ne yeebaza Oweekitiibwa Ntakke okuyambako mu kusitula ebyenfuna by'eggwanga lino ng'ayita mu kuwa abavubuka emirimu mu makolero ge. Ekitadde tunateeka ettoffaali eddene mu kulwanyisa obumenyi bw'amateeka n'ettoffaali mu kulaakulanya eggwanga lino. Lwa gavumenti twebaze nnyo nga tuyita mu kadoffe Lule ne mukadde waffe Mukulu Kirumira ne ttiimu gy'alina wano ennene. Twebaze nnyo emirimu
ye mukuzi nga ba investors abaddugavu. Oweekitiibwa Augusta Lulenta K akubiriza abavubuka beekwasenga omutonzi nga banoonya ababeezi era n'asaba bazadde bannaabwe babakwate nga bulungi. Obubaka bwennyini eri abavubuka abali emyaka gy'omwana wange kwe kwegendereza nga balonda. Bamala okulonda, buli omu agendere mu mutendera ogw'emikwano gye gy'alina okusobola okuba nga bafunisa ekikulu ennyo. Omukolo guno gwetabiddwako omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule, Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo, Minisita w'ebyentambula General Edward Katumba Amala n'abakulu abalala bangi. Eyali avunaanyizibwa kulungamya ebyobufuzi mu poliisi ya Uganda, Afande Hassan Kasingye, yatangaazizza nti tali omu ku abo abaddiziddwa emirimu mu poliisi ya Uganda oluvannyuma lw'endagaano ezibawa emirimu okuggwako. Amawulire ameekusifu gayitinganye nti omukulembeze w'eggwanga yazizza bujja endagaano eza Brigadier Christopher Damulira akulira obukessi ku bumenyi bw'amateeka mu poliisi ya Uganda, Abbas Byakagaba akulira okulwanyisa obutujju, Major General Jesse Kamunanirwe akulira ensonga z'abakozi ne Brigadier Godfrey Goroba akulira okutendeka abapoliisi. Kyokka tekinnategeereka oba endagaano za poliisi abapoliisi abatendekera abaweereza ebbanga eddene omuli Andrew Sorwen, Edward Ochom, Hassan Kasingye ne Joseph Mugisha nga bano bonna bali ku ddala lyabwe Assistant Inspector General of Police oba nazibwa obuggya oba by'ebiseera banoonye emirimu emirala awalala. Mu kusooka oluvuvumo lwabadde nti endagaano ya Hassan Kasingye abadde atera okulondoola okwemulugunya kw'abantu ba bulijjo naddala ku mukutu ogwa Twitter nti yaziddwa bujja, kyokka bino yabisambaze. If it was true, waligenze ku gundi yange n'okisangawo, naye kuva ku makya babadde babiteekako. Congratulations, ne mbagamba no, it is not true. It is on my timeline. Even I have been writing there, I have written twice. I've said the second one, I've just said it is not true. No, I said I am not a man. I'm not a man. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Buvuma etandise na buwanguzi mu mpaka z'amazza ga Buganda ez'omwaha guno obwekubye buluuli goole mu kuweereere e Buvuma. Goolo ya Buvuma eteebeddwa Kezala Stewart, kyokka omupiira guno Buluuli egumazeko n'abazannyi 10 oluvannyuma lw'amatovu Eddie okuba bakaadi myufu. Omupiira omulala Butambala erimaganye ne Mawokota twali alabye katimba ka munne mu mupiira ogubaddeko n'obugombe mu kisaawe kya KBSS. Omupiira guno ogwetabiddwako ab'ebitiibwa ab'enjawulo okubadde mu Kwende yawumula Godfrey Mbalire, Katambala Alhaji Magala Suleiman, Kaima Gabriel Kabonge n'abakulu abalala. Empaka z'amasaza ziddamu okuzannyibwa enkya ku Sande nga Singo yakutuuka ne Kyaddondo mu kisaawe kya Mityanasaza Grounds, Buweekula bazuzumbe ne Gomba mu kisaawe Kasenyi, ate Busujju baabike ne Bulemeezi mu kisaawe Emaanyi, Bugerere ne Ssese Entenjeru, olwo nno Kyaggwe baabike ne Busiro mu kisaawe Nakisunga. Bannaffe ag'essaawa zino okangamalirize mbufunze. Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri asiimye n'asisinkana Ssenkulu w'ekitongole ekitakabana okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya mu nsi yonna HIV/AIDS, omukyala Winnie Byanyima mu Lubiri e Mmengo. Era ekitongole kino ne kisiima nnyo Ssabasajja olw'omulimu amakula gw'akoze mu kulwanyisa ekirwadde kya mukenenya. Abantu ba Beene wano mu Uganda n'ebunaayira basuze bulindaala nga beetekera okudduka emisinde gy'okuza amazaalibwa ga Ssabasajja empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri ag'emyaka 67 omutanda gye yasiimye okusimbula enkya ku Sande mu Lubiri lwe e Mmengo. Eyali akulira okulungamya ebyobufuzi mu poliisi ya Uganda Hassan Kasingye atangaazizza nti si omu ku abo be baddiza emirimu mu poliisi ya Uganda oluvannyuma lw'endagaano zaabwe okuggwako. Ge mawulire ekiro kya leero, agundegunde maaso mooji.